ennyumba eyo nga bw'ogiraba ngibeeramu bw'omu mpozi ne muwala wange Lidia ngibeeramu ne mpulira nga n'okuwaawaala ewaawaala ngenda ne mbeera mu nnyumba omwo ne mpulira nga sijyamu nga mpulira siwera nga mpulira ennyogoga ne nfulumako wabweru ngenda okufuluma wabweru ate nga wajjudde ekiwubaalo Leticia ngiza abakazi nsomya abakazi abamu baali babbi abalala baali benzi abalala baali balogo kyavudde ngamba nti Leticia gwe muntu eyali anjagala ebya ddala ng'oggyeko kale bino ebyaliwo ng'omuntu nabuzaabuzibwa mu byonna byenjize ngize nti Leticia gwe wali onjagala ebya ddala gwe wali onjagala nga tolina muze gwonna wabula ng'oyagala Francis nga Francis nkwegayiridde Leticia ebyaliwo byonna gwansi nga nsaba onsonyiwe mu bulumi bwe ndimu mu kiwubalo kye ndimu nsaba onsonyiwe okkirize tuddemu twagalane Leticia okomewo tubeere wano nawe kufiira wano kiwubaalo nkwegayiridde Francis ekyo tekikyasoboka mukwano mu nsi teriyo kintu kitasoboka buli kimu kisoboka kintu kimu nti gamba omutima gwo gubuulirire gunnyonnyole ogugambe nti Francis ye musajja gwe nali njagala ebya ddala mbadde nsaba otuuze omutima gwo ogunnyonnyola ogugambe nti mutima gwange tuteekwa okuddira Francis ye baffe.